Kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Martyr's encha ya leero. Kusaba kuna abakulisitayo basabiddwa okubeera abeegendereza mu buli kye bakola kibayambeko okwewala okunyiza Mukama Katonda kubanga ekibi kituberera ddala kumpi okusingira ddala ku mirimu gye tukola. Beerako ebintu by'obamanyirira mu ngeri y'okwegendereza. Okwegendereza kujjako ebintu bingi oddamu mu ngeri etesaanidde. Tuli ffena n'ekintu kya kinaadi nabiddwa okubagamba ogenda okwegendereza nga buli w'otandika okulya ku kibi appetite yeyongera bweyongeza okukuza okukula nekyongera okujjako okwegendereza okwo nti gwe eyatandika nga weegendereza kale nga gwe wali okiyita ng'onywayo kamu ng'otuuka n'onywa kureti ng'otuuka n'osula mu bbaala naye nawe nga tokitegedde kikujjako okwegendereza. Ono agenze maaso n'asaba abakulisitaayo okwewala ebikemu okugeza ng'okunywa omwenge okukozesa ebiragalalagala wamu n'emize emirala nga kw'otadde n'okulemererwa okusalawo nti bye bimu ku biviiriddeko ensibuko y'okwonoona. Bannange ekibi mu kikula kyakyo ekyaddala kiwooma kiwoomereze kati bwe kimala okuma kijja bwe kiti fastest ogamba era otera nnyo okuwuliza abantu abaali banywudde ku mwenge babuuza naye wajja otya okunywa omwenge nasooka nenywayo omulundi gumu ne mane neyongerako kukamu ne ntuka ekisa ne mpulira nga sikyasobola kukola nga siyukoze eki ekibi bwe kito bwe kiri kati labye omulabe waakola ye akugamba naawe nyo ako katini he's giving you the conviction that what you're doing is right nti kasito otutte ku katono kasito onyoddeyo akacupa kamu bw'otyo bw'otandika okukulembera ogenda okumaliza ng'okwegendereza kukoze eki. Ono akubirizza abakkiriza okwewala okusaliranga mu busungu kubanga obusungu tebusalawo bulungi omaliriza wejjusizza ky'okoze ng'ate tokyasobola kukiggyawo. Okulemererwa okukola ki? Okulemererwa okukola ki? Baako ebintu by'osalawo ggwe mu bulamu bwo obw'obukkiriza nti nze kino sikikola nti nga ne wabeera mukwano gwange gundi n'atandika ekyo sikyakirimu. Lunaku lumu nali ntambula nali actually nagaya newali gye twagenda nensisinkana omukyala n'afuuka mukwano gwange. Mu kufuuka mukwano gwange tuba tuli mu kunyumya tunyumya tunyumya ekibuuzo kyasooka okumbuuza katwali tunyumya n'ambuuza are you gay or are you lesbian. Nali ku ssimu nensooka nenyogoga neŋŋamba tubadde tunyumya mbuuzi kino ekibuuzo kiba kikoze ki kibadde kijjanga nange sikiraba n'amaliriza nanga my best friend is a gay it is okay to be gay bwe nawulira ekyo I never said anything kubanga namaye it's her opinion against mine. Ate era nga bw'ogenda mu zaburi olaba waliyo mu ngero bagamba si okumalira ebigambo ebibinji okukyusa omuntu olumu kiyinza okukulemera kiba kikuzza mabega ebyo bimala obbiwulira nti newe mba nkukozeeko omukwano omungi mu kusalawo okungi tugambye decision making mu kusalawo okungi leka beerako naawe empagi z'oyimirirako ng'osalawo ebintu byo nti kino kiyingira mu lunyiriri lwange naye tubadde tukwatagana nnyo bwe tuti ŋŋenda kukuzza mabbali. Abakristaayo tulemeddwa okusalawo mu biki bitwagala otya okunyiiza munno otya okusalawo okubeerako ekintu ekyakyoba weeyongerako lwaki beerako kyoba otwala mu bulamu bwo make a decision ate ng'omaze kisabira not out of impulse si wa ntunuusi zo. Okusaba kw'omulundi guno kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo tone mayanja ku lwadde wuta TV amasukkulumu. Yabireta, oh,